Kakati njagala okusooka okwetondera Abasoga mwenna, bannange munsonyiwe. Abasoga tebalina maalo. Aa, teri Musoga alina maalo. Era bwe mba nali ŋŋambyeko nti Abasoga muyina amaalo, munsonyiwe, teri Musoga alina maalo. Gano amaalo gendabye wano mu Central, wano mu Buganda, nze sigalabangako. Ennyonyi gy'olaba eno yagudde wano mu Central, wano mu Buganda mu Central. Naye abantu babadde bagituula, babuula kugigula kugituula munda, bagyekubisaako ebifaananyi nga bya mpaka. Banannyini nnyonyi nga bagezaako okubagamba, bannange tetubagaana kwekubya ebifaananyi, naye temugisemberera, musembere eri, mugiwe distance, ennyonyi eno y'abakungu. Abantu nga bagaanye, abasajja abakulu n'abakazi abakulu ku mputtu kwe batudde. Kyokka ennyonyi juzi yagwa eyo e Busoga. Abasoga bano babagamba nti ennyonyi eno egudde, naye mugiwe distance, mugizimbire olukomera lwayo ebiri wakati. Baawuliriza, ennyonyi eyo ne bagiwa distance. Kyokka ate leero bw'egudde mu Central wano mu Buganda, bano bagiyiikidde buyiikizi, bagiyiikidde buyiikizi. Ennyonyi eyo gy'olaba bayinza okugivaako nga terina na zi side mirror. Wano mu Central ennyonyi esobola okuyimuka nga terina side mirror, nga side mirror bazibbye, ng'ebintu ebimu babigibbyeko, kubanga wano mu Buganda abantu aba wano bazibu nnyo. Wano ku mputtu kwe batudde balina eggume, tebawuliriza, ate balimu n'obubbi ekitali mu Basoga. Ennyonyi eyo gy'olaba bagezezaako kubagamba, bannange mugiwe distance. Bagambe baaba ennyonyi eno tukoma kugiraba ng'etambulira mu bbanga, egudde wansi tugirabyeko, ate otugobako. Bagambe nedda baba tulina okwekubisa ebifaananyi. Babagobye okulwa mpaka babulize bakwatira miggo, naye nga basajja bakulu, bakazi bakulu. So temuddamu kugamba nti Abasoga balina amaalo, ekyo mukiggyeewo era nkimenyeewo. Amaalo gasibuka wano mu Central. Ate nga bannannyini nnyonyi eno beegendereze, bwe baba okusimbula nga bagijja wano, balina okusooka ne bagyetooloola, kubanga bayinza okujjangusa mu bbanga nga ya kitundu, ng'ebintu ebimu tebiwera. Kakati njagala nsooke nkutuseeko akatambi kano okeerabireko, naye vidiyo eno nkusaba ogimpereka like, etambule tuke ku buli muntu. Vidiyo yiiyo. Asongo kwatako wali eri, kwatako awe banga agikisinga awo. Ebojo ebojo kati yimirira, yimirira. Aha, yimirira abo. Kyuka mogiyiseeko omukono bwoti. Aha, ngodde emabega. Ebojo kimala, kimala. Ebyo bibadde ki? Bituukiridde ebirooto byange, gikuddeko. Ennyonyi. Gikuddeko. Kiraba. So, embeera bwetyo bwetambudde. Kakati ffe tuguze batugamba mbu Abasoga balina amaalo, simanya biki, simanya biki. My friend, nze nzize nekkaanya ebintu ebisinga obungi. Ekisookera ddala, Abasoga baneno bantu bawulize. Abasoga bantu bawulize nnyo nga bw'okiwulira. Balinamu ku mpisa, bantu beetowaze. Ennyonyi gy'olaba eno yali eguddeko e Busoga, vidiyo nagibaleetera era mwagiraba. Ate agiraba osobola okukkirira mu vidiyo zange n'ogiraba. Naye vidiyo bagamba Abasoga nti ennyonyi eno egudde, naye mugiwe ku distance, temugisemberera nnyo, etambulirwamu bantu bakungu bakulu. Okugiraba tetubagaana, naye mugiwe distance. Abasoga bano baawuliriza omugoba w'ennyonyi kye yabagamba, ennyonyi y'emu eyo yennyini nnyini. Kyokka ate olunaku olwaleero ennyonyi eno egudde wano mu Busentro mu Buganda, abantu ne balyoka ne bagiyiikira, tebagiwadde yadde n'omuwaazi okuba nti bagirabirira, no babula kugiggulawo kugituula munda. Omuzungu pilot akanyiza gamba bannange ennyonyi eno temugisemberera, ennyonyi y'abakungu, mwagala kungobya ku mulimu. Ng'abantu bawano mu Central bawulira nga bawulira bamugamba kimu, bannange tuleke ennyonyi eno tugiraba mu bbanga, bannange bwe mangisemberedde ndeka bannange ennyumirwe. Naddamu oddi okusemberera ku nnyonyi. Tekyandibadde kibi kwekubisa ku nnyonyi eno bifaananyi, tekyandibadde kibi, naye omuntu bw'akugamba nti bannange ekintu kyange tokisemberera nnyo bw'otyo, muwe ebintu by'abandi ebitiibwa. Ekisookera ddala mulimu engalo. Olaba omuntu apaakinga mmotoka mu Kisenyi, agenda okuddamu okujja nga terina side mirror. Kati oyinza okwesanga ennyonyi eno ebitundu ebimu ebyanguwa okutambula tebiriiko, ng'amabaati agamu bagabbye, nga bagabbye. Eyo gye bayita Central. So pilot w'ennyonyi eno, obanga olaba vidiyo eno nga tonnaba kusimbula nnyonyi, esooka ogikebere, ogikole thoroughly check up, otherwise oyinza okutuuka mu bbanga ennyonyi n'ekutabukako ng'ebintu emu tebiriiko. Ekisookera ddala obubbi bungi wano mu Central, abantu balina engalo ezitali mu Basoga. Kati kankubulira ebintu Abasoga bye basinga abantu abalala. Abasoga bantu bawulize, bantu balinamu ku mpisa, kale n'empisa wano weeziri naye balina emputtu. Abantu balina empisa, beetowaze. Nti Omusoga bw'omugamba ekintu, omugamba nti gundi ekintu kyange ekyo muna kireke, awuliriza n'agamba ekino si kyange. Wabula omwana wano mu Central bw'omugaana ekintu agamba ojja kufa ogireke embwa gwe gasiya, olowooza twakalaba ennyonyi, olowooza gwe wekka wekka pilot, ne ku mulimu bajja kukugobako, siya otugoba ku nnyonyi yiyo, gomanye ebbeeyi y'ennyonyi gwe ogimanyi gwe, naye bakozesa bukozesa olinga nze kyokka oli mukungobaganya, bino byansi byansi. N'atandikirawo okuyomba. Abantu bano bazibu nnyo. Ekisooka tebanyigirwa mu ttooke, tebaagala kusingibwa, baagala kusinga businzi. So bwe obuzibu bubaliko. N'emputuku batudde, n'emputuku batudde. Ekyo mukkirize mugaane. Ndowooza enjawulo mugiraba wakati wa bano bwe bavuma. Abamanyi kambabuulire, tumaze ebbanga lingi nnyo nga bavuma Abasoga mbu tebategeera, bategeera ku myaka 45. Naye muganda wange Abasoga bw'abatategeera bw'osanga ng'ate bye bakozesa abategeera ennyo. Omusoga nga yalina ssente yakozesa ono akola ki? Ategeera. Na bano balina ssente, naye ekintu ky'okuvuma Abasoga nti tebategeera nti balina amaalo kyo mukiggyeewo, mubategeera ku myaka 45. Ekyo mukiggyeewo, si kituufu nedda. Ffe tuzze tubiraba, tuzze tubiraba. Abasoga be bamu ku bantu abalina obwongo, balina obwongo nnyo wano, balina nnyo obwongo wano, okitegeera. So embeera bwetyo bwetambudde ku side eyo. Si Michael Uganda YouTube channel kwoli, mwebale nnyo okuba nti ate mugoberera abeekuumira ku mukutu. Mbaagala nnyo mwenna mwenna, buli agyekuumirako mukola omulimu gw'amanyo nnyini ddala. So atanaba kuba nti osubscribinga, olinda ki? Twegatteko tutambulire ddala wamu naawe, tusobola okuba nti tetusuubwa buli vidiyo gye tuba tukoze ki, gye tuba tutaddeyo. So mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.